nezetuina okukomako okuba nti nno tweyagalira mu kikulu kino ekijobera nakizobeza sabumu kijayingira nenaku z'omwezi muba wajja bbaweera ne fireworks ku lunaku olwo so tuli bamalirivu ngaabo ebyokwerinda okuba nti mutuwa obukuumi era tusaba bonna abagenda okwenyigira mu kivulo kino okugoberera ebiragiro ebigenda oba nga biweebwa abasirikale baffe abali ku makubo aba traffic nga kw'otadde n'abo bagenda obbeera ku poisi ez'enjawulo abantu bwe bagenda obba nga bayingirira tewali ajja kuba nga akkirizibwa okuyingira nga tasasudde tiketi nga talina tiketi emuyingiza era abo bonna abanaaba bagezaako okukola efujjo okwagala oyingiza ekivulu kino obwereere nabo bajja bba tubalemesa so vaani zaffe zideployingiddwa ez'abasirikale omuli aba UPDF omuli aba poliisi abali mu ngoye eza bulijjo eza poliisi n'eza buyonjo era nga tuli beetegefu okulaba nti no tukwasizaako obwakabaka nga kw'otadde n'abategesi okulaba nti ekivulo kino olunaku olwo kitambula bulungi nga tewali n'omu akirinnyeemu embeera yonna eriwo ey'obweraliikirivu eri mu ggwanga nga bwe mugimanyi era obutujju nayo tujyogeddeko ne tuteekawo ebirina okuba nti nobigobererwa era teri n'omu ajja kukkirizibwa kuyingira na kintu kyefaananyirizaako kisi oba kiyinza obbeera ekyobulabe eri omuntu yenna mu kibangezi kino so n'olwekyo tuli beetegefu okukwatagana n'abantu bonna be tupulaninze nabo okulaba nti notufuna olunaku olulungi ennaku z'omwezi 3 mu lumu n'olumu mwebale.